Namungi wa basilamu yeye ku muzikiti gwa Masjid Usumani guzimbiddwa emirembe Butambala. Kaguzimbiddwa omumyuka wa ssentebe wa bamuhibbiina Haji Haruna Sembatya. Wano Sheikh Abdul Obedi Kamlegeya nga ye ssentebe wa lukiiko lwa babanseeko olw'oku ntikko. Wasize n'ategeeza nti ekiseera kituuse abasiraamu okuvaayo balangirire we bayimiridde naddala ku nsonga z'akalulu ka 2016. Onategeezezza nti baasalawo okulindirira ebya Pulezidenti Museveni ku kwegatta kw'abasiraamu si kuba nti baali banafu kyokka baali baagala bumu nga kyennyamiza okuba nti na buli kati emyaka esatu baddirira mu bye baali bakola. Batono nnyo abasobola okubeera nga bazimba omuzikiti nga bufaanagana era abantu bagamba kati ndabye nga bafuuwe Wano waweredde salesale owanga 15 Septemba singa Pulezidenti Museveni taatuukirize bye bakkaanyaako baakuvaayo bategeeze eggwanga abasiraamu we bayimiridde. Temuyoga mutugende ne mwogera nti the very serious tugamba kino oba ayigogenda kwesimbira mu kino mwali oyina ekibiina ki independence talina ekibiina olaga wokka talina ekibiina era bamuuza ddala omusaala ayina amagezi n'omuganda abanga ekikaanya abasiraamu kati kiki anaayinsa awaleka omukono ayinza okimbulira kuma wena bali mukidaala ayina amagezi ayinza okumbulira ekikaanya abasiraamu ani nti bawukanye wa nsonga gundi alagina owali mufumbo allah kusasa emitimu kitambule bulungi oyinza n'okusaba natakuzaako inshaallah. Ssenkulu w'abamuhibbiina mu East Africa Sheikh Sulaiman Mundu ategeezezza nti abasiraamu basaanidde okukimanya nti buvunaanyizibwa bwabwe okwezimbira emizikiti nga tebalina kulindirira abagabi ba buyambi. Mu butuufu azimba omuzikiti gwa Allah ku nyumba ya Allah subhanahu wa taala oyo gwoboka kasa nga mu butuufu akkiriza obumu bwa Katonda n'olunaku lw'enkomerero nga gye luli na byonna Allah subhanahu wa taala bye yalagaanyisa akola emirimu emirungi nga guno Haji Haruna gw'akoze. Ate Haji Sembatya nga yazimbye omuzikiti guno ategeeza nti kyennyamiza okusanga abaana nga bawemuse ne basalawo okutunda ebintu ebibala birekeddwawo bakadde baabwe nga tebataliza na mizikiti. Olwalabulidde abaana be tebagezanga ne batunda emizikiti gyazimbira abasiraamu mu bifo ebitali bimu. Nammwe bwe mbanga temusiruwadde nkiddamu Mungu abanga tabasiruwazza temukwatanga temukwatanga ku muzikiti sibo mugenyi wafe omukulu. Haji Sembatya yasalawo okuzimba omuzikiti guno n'agubbula mu kitaawe omugenzi Haji Usumani era ng'akoze n'edduwa ya shukuru okwebaza Katonda omusobozesa okugenda e Makka kati emyaka 42. Ndi Haji Nusuntale kula WBS TV.